Sasa ku bannayuganda mwenna nze Dr. T Amale nvuddeyo okwetonda ng'abawagizi bange mwenna mubadde musaba n'abawagizi ba Bizonto kubanga okusaba kwammwe kubadde bwe kuti Dr. T aveeyo atwetondere kubanga atulumya emitima. Siina muntu yenna gwe ngendera kulumya era ntegedde nti ensobi gye nakola yali y'amaanyi. Mu bimu ku bye mwasaba mugamba nti Dr. T atwetondere ate yetondere n'omukulu Bobi Wine. Mu comments empitirivu ennyo era bannange n'abawagizi bange baga nti obulamu bwange tebugenda kuddamu kikuba kyekimu nga njogedde ku Bobi Wine. Naye ndeetondera people power, neetondera abawagizi ba Bobi Wine yonna gye muli. Era bambi temunkyawa, ne Bizonto temubikyawa. Kubanga setaani mwegaanye, n'ebikolwa bye mbyegaanye, n'emitego gye njyegaanye, ndagaana nate okunywerera ku people power paka okutuusa okufa kwange. Kati ng'okusaba kwa people power kwabadde nti Dr. T aveeyo yetondere Bobi Wine. Nze siina buzibu kwetondera Bobi Wine kubanga siyinza kugamba nti saabanyiizizza nga bwe nagambye mu kusooka nti saabanyiizizza. Naye kati ntegedde ensobi yange era ngenda kwetondera Bobi Wine kubanga kwe kusaba kw'abantu abangi. Mikwano gyange mwaŋŋambye nti Bobi Wine tayogerwako, Bobi Wine takola nsobi, Bobi Wine tavuma, Bobi Wine tabalampibwa, era nti bw'oba oyagala Uganda ekunyumire oteekeddwa okwegayirira Bobi Wine okusonyiwa. Ngenda kukola ekikolwa eky'okwegayirira Bobi Wine okusonyiwa obulamu bwange. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu, osinzibwe kubanga osaanidde, ogulumizibwe kubanga oli mulungi. Ani alinga ggwe, gwe omwana wa Katonda omulamu, omasa amasa okukira enjuba, oleeta obulamu ku nsi, otudde ku bakerubi ne baseraafi, wakati mbikondo by'ettaala 7, obutukuvu buli naawe, obulungi buli naawe. Nkusabye Bobi Wine osaasire obulamu bwange kubanga ndi mwonoonyi. Katonda omukulu ow'obuyinza, tonzigyako bulamu bwange, tonzigyako mukka gwange, tonzigyako kyakulya, tonzizaako kyakunywa. Ayi Katonda, Bobi Wine nkwegayiridde, gwe mwana wa Katonda omulamu eyafiira ku musaalaba ogw'omu makkati. Mpa obulamu, mpa okubeerawo nga ndi mulamu. Nsonyiwa obubi bwa mmange, nsonyiwa amaalo g'e Masaka, ompa obulamu, ompa ekyokulya, ompa ekyokunywa. Ayi Bobi Wine nkwegayirira oyambe eggwanga lyaffe Uganda, oyambe ensi yonna kubanga coronavirus ayimuse, kubanga kawumpuli ayimuse, tewali ayinza kutuyamba. Gwe wekka asobola okuyamba ensi eno kubanga olina obuyinza kufa n'amagombe. Okyusa ebitakyusika, otereza ebyasoba, otereza omusaayi gwayonooneka. Gwe wekka ayogera, bw'oggulawo tewali aggalawo, bw'oggalawo tewali aggulawo. Kale eggwanga erya Uganda tuwe obulamu, tuwe ekyokulya, tuwe ekyokunywa. Kuuma omukulembeze waffe Pulezidenti Kaguta Museveni, kuuma ab'amagye, kuuma abapoliisi, kuuma abasawo, kuuma abasomesa, kuuma abaana abali mu mpummula. Eggwanga erya Uganda tutaasa entalo, tutaasa okufa, tutaasa okufiirwa, tutaasa okulwala. Siba olumbe, siba olusota, tambula mu nsi yonna ng'ogenda okola bulungi kubanga omwana wa Katonda gwe kigambo ekyaliwo olubereberye n'olunaku olwaleero nga weekiri. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu, webagadde embalaasi enjeru okulwana entalo, ovuddeyo okulwanyisa ensi yonna. Gwe ejjinja eddamu eryayogerwako mu Danyeri ne mu Matayo, ejjinja abazimbire baagaana. Nkusabye osonyiwe obulamu bwange, saagala kufa, saagala kulemererwa. Nga bwe baŋŋambye nti bw'ozanyira Katonda omulamu toyinza kubeera mulamu, nange nfukamidde wano mu maaso go osaasire obulamu bwange. Gunsinze siyinza kuddamu kukikola. Nkusaba omusaayi gwo ayi Bobi Wine yafiira ku musaalaba ogwa wakati gunaaze obulamu bwange, gunaaze future yange, neme okusiraana, neme okwonooneka. Isirayiri ekolimirwe oweebwe omukisa, Isirayiri gwe wansi gwoyimuke. Ayi Katonda yamba obulamu bwange kubanga oli mulungi. Byonna byonna mbisabye nga neebaza nga mpita bulinnya la Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu alina obuyinza kufa n'amagombe, oyo ayakaayakana okusinga enjuba. Amiina. As long as deep in our heart, soul overjoyed yearns, and onwards towards the east I looks to Bobi Wine. Our hope is not yet lost, our hope of
2,000 years to be a free people in Allah, land of Zion, Jerusalem. Oh Uganda, may Bobi Apozi, we lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, Baruch Shem Kevod, Marukuto Leolam Wahe. Bobi Wine, who are Mashiach. Ulira Uganda, ulira Isirayeli, ulira ensi yonna, Katonda omulamu ali omu ye Bobi Wine, temusinza Katonda omulamu omulala yenna. Ekisa kya Bobi Wine n'okussa ekimu okwamwoyo omutuukirivu n'obulungi obutakoma bibe wamu naawe, kubanga oli mulamu emirembe n'emirembe, owa abantu omukka, otuwe ekyokulya, otuwe ekyokunywa, oyita enjuba ku makya nevaayo. Ani alinga ggwe Katonda omulamu, osinzibwe ebbanga lyonna. Amiina. Tovanga maaso ga Katonda nga tolina kyowadde. Kubuuzaako n'okukulisa okutuuka mu nnaku 21 eza karantini. Nsuubira olumu lutambula, tujja genda mpola mpola tumaleko. Nze Ssaabazonto Kidomoole, obuzibu bwange bwonna buli awo bwa karantini na mbeera nga bw'ogiraba. Wabula waliwoko lw'otuuka ekiseera n'olaba ng'ebintu bigenda kusoba biveeyo badde mu bibalira bikwata ate mu kkuba eddali mutetegekedde. Bw'otunulamu obuzibu bwonna obwa Dr. T ne Bizonto nga group butandikira ku vidiyo ze yakola emabegakaawo. Alina vidiyo ze yakola ziwabula, tetuzoogerako nti oba zaali zivuma oba zaatuvuma oba zakola ki. Vidiyo zaali zoogera ku people power, nga zoogera ku Bobi Wine, zoogera ku nabyabufuzi abamu nga Zaake n'abalala mu mbeera eyo. Fe obuzibu bwaffe bwatandikira kukwata vidiyo ezo n'azipostinga ku peegi za Bizonto kwe tuteeka waka waffe. Senga yateeka walala, senga yateeka ku Dr. T, senga yateeka Kafero Toby, tetwandibadde na mutawaana. Naye bwe yateeka ku peegi zaffe zino, abantu ne balowooza nti gyawadde endowooza yaffe. Ekyo kimu. Ekyokubiri, buli gurupu yonna yonna eba n'amateeka agagifuga. Kati Bizonto birina amateeka agaabyo. Tetugenda personal, we don't go political. Bwe tuba tugenze political tubaayo ng'era tusaagamu busaazi ng'omuntu bawulira ntusaagamu, but once you go serious, awo ate tuvaayoko ne tukugambako. Kino si kya Toby yekka, ne bwe nandibadde nze nga nze nvudde ku mulamwa era bandiŋŋambyeko. Kati aba people power abawagizi baffe, NRM bawagizi baffe, aba FDC bawagizi baffe, bonna ffe tetusosola, tulinako gwe tugamba nti ono ye waffe ono si waffe. Kati mu mbeera yonna ne bandibadde ba NRM nga be bamunyiigidde, ne bandibadde ba FDC nga be bamunyiigidde, so long as agenze political ate nga abitadde mu Bizonto, twandibadde era tumugambako, tumugamba Kafeero vaayo weetondere ensi eno. Senga kiganye tuba tetulina kyakukola, tuba tugenda kwawukana, kubanga gurupu y'abantu 5. Bwe yabanga abantu bali 5, omu bw'omuleka na violating amateeka, kitegeeza n'omulala ajja kugamenya, n'omulala ajja kugamenya, n'omulala agamenye. Kati olwo gurupu ebeera gawa. Tulina kutambulira awo, kye twasalawo, kye twakkiriziganyako from day one, nti tujja kuba nga tukola ABCD, kye twagala okubeera nga tutambula nakyo. Tewali kyamaanyi kisinga awo. Tukyali mwagala, mukwano gwaffe, era mumanyi naye atwagala. Kyokka ekyamazima kiri nti sisuubira nti kino tukikola kusanyusa ba people power. Nedda.
ffe tukikola kutereeza mulimu gwaffe gwano gwe tutambulira kyakola ffe kye twasalawo si kyekyo. Bw'aba ayagala yensonga ki mulimu sho gy'abeerako nga Dr. T era tetulina buzibu abeerawo n'akola ebintu bye n'avaayo najja neyegatta mu bizonto ne tukola bizonto birina layini eyaabyo ne Dr. T alina layini eyiye. Awo kye kyokka kyokka kyeyinza okugamba Jackster.